Kale mwena bali ku desktop tubagala nyo n'emikutu gyaffe gyonna mugende ku Tish TV twatandise okubanga tubaterayo obujulizi mu lulimi olufuutifuuti oba oluzongo oba oyina mukwano gwo atamanyi luzongo buli video gye tukola atamanyi luganda sorry buli video gye tukola wano tujiddamu eri mu lulimi oluzungu so tutambuze enjiri twali kiryakyo nza tuwa oluusi tuyinza okusaba ssente n'otasobola zituwa naye gendo subscribe ne ku channel eyo amawulire gano amalungi gasobola okuba nga ate agatuuka ku bantu bonna naku olwaleero tugenda kulaba issues za same sex marriage nti omukazi okufumbirwa omukazi oba omusajja okufumbirwa omusajja ekiwandiiko oluusi waliwo amawulire agaali gatambula ku mukutu nti US of America yagambye nti okunyweza enkolagana yaayo n'amawanga amalala eri eggwanga lirina okuba nga likkiriza same sex marriage. Yatuyite mu kiwandiiko ekyo kigenda kukwasa ennaku ebikirimu era ndowooza bijja kulaga nti ebya Sodoma ne Gomola byakomyewo weebiri ekyo kikuwa ekifaananyi nti the end is at hand. Ne katusabe oli mulungi kitaffe tukwebaza kubanga obukeseza tukuwa ekitiibwa n'amatendo fuga labisibwa mu bulamu bwaffe era omwoyo mutukuvu tukulembe tonyeka mulagaani omusaayi gwo mu Kristo Yesu omwana wa Katonda omulamu amina. Kale mwe mwena abeetaaga okulima farm business Uganda mumunoonyeeko omukulu oyo atera okubeera emabega wa kamera osobola okugendako ne ku mukutu gwe yeetaaga okulima ebintu byonna oba wetaaga okuweebwa ku magezi nkwata n'ebyokulima genda olaba omukulu oyo owa farm business. Kakati kino ekiwandiiko njala tukiyitemu speed. The United States has confirmed that all countries in the world in order to establish good relationship with a great powers must accept a same marriage, a same sex marriage, woman with a woman, man with a man. Kati mwabali afize simanyi nganze kale nti America ekozeshi ekakasiza eri amawanga gonna mu nsi yonna okuba nti okunyweza enkolagana ennungi n'obumu oba n'amaanyi amawanga gano galina okubanga gakkiriza abakazi oba omukazi ayagala kuwasa mukazi munne oba omusajja ayagala kuwasa musajja munne tewali buzibu. So there are currently 34 countries where same sex marriage is legal. Nti mtu okwetoola ensi yonna kati amawanga 34 go gamaze okuba nga gakkiriza mugwagwo wale gwefuna kisajja kino sonaba mugenda kola biki gwe naye ekikazi gwe nawe gwagwo wale ofune ekikazi kino musirwalire eyo amawanga 38 go gamaze okola ki gamaze okuba nga gakkiriza obusirisiru obwo amawanga ago mulimu Andorra mulimu Argentina mulimu Australia mulimu Austria mulimu Belgium mulimu Brazil mulimu Canada mulimu Chile mulimu Colombia Costa Rica Cuba Denmark Ecuador Finland France Germany Iceland Ireland Luxembourg Malta Mexico Netherlands New Zealand Norway Portugal Slovenia South Africa Spain Sweden Switzerland, Taiwan, United Kingdom, and United States of America. Finally, mulimu ne Uruguay. Agamawanga go gamala doku okugwa gwa wala n'okusiru wala. Sabaliyo bonna. Bwabulanga as a state abakulembeza abalibo bamala doku siru wala n'okugwa gwa wala. Okukiza ebintu eby'obugwenyufu oba ebitali bibiriko. Bakolera sitaani aba bo nabayisa amateeka ago. So agamawanga oba galimu obeera mwegendereza oba planning ogendayo beera ki abeera nnyo mwegendereza wano mu Afirika ndowooza tulina South Africa. South Africa lyetwala okuba ng'eggwanga African country of its own lyerabanga etali mu Afirika so diri byayo kakati njatutemetemu mawanga gano mpola mpola tulabe Germany
German has just signed a law that declares that there is no more incest. That is to say, a brother and a sister can get married. Mom and son, dad and daughter. Owulira obuwamba tutu obwo obusirusiru. Mbe Germany bwa kakati bakkiriza. Tekyali bina nti incest kye kintu obw'okubanga okwasowa oluganda lwo. Kakati maama ne mutabani we basobola okwekuba ekidaala. Taata ne muwala we basobola okwekuba ekidaala. Osobola okukwata kisisita kyo ne muzontwala ne mwekuba ekidaala. Eryo ggwanga erya Germany. N'ebintu ebirala. Kakati we tugenda mu US, ekibuga kye bayita Miami. The city of Miami is now proclaimed the city of purchases of public sex. This means on the way in to church, at the mosque, at the market, at the football field, if you need a sex, you can enjoy it at any time without any problem. Kakati bano ab'e Miami bo basirwalira ddala. Nti bo bakikoze nti tolina kubanga oli mu kisenge oba oli mu nnyumba. Okitegedde, bw'oba oli mu kkubo ogenda mu kyaki, gw'owulirira ng'oyagala kugwagwawala awo ne muno nga mugwagwawala. Bw'oba oli mu katale oli ku mudaala gwo gwa ntula ne muwulira nti mwagala okuba nga muzontowalira awo mukole eby'ekijega nga mukolera awo. Oba muli eri mu baswabiriina balimu. Lewa naye n'ensi w'etuuse ndowooza tulina buli omu alina okuba nga amaaso ge gali. Very vigilant sober. Kino kibuga kya Miami era gw'agendayo nga oli munnayuganda wesitala setala bali bo sitaani yabakubadde embaga mu kugwagwala tebakirina mu buzibu. Kakati eno Canada muganda waffe Judith Babiri egy'abeera bo baakoze eki. Canada has allowed bestiality sex with animals. Wali ate bano abava mu kugwagwawala ate ne basirwali bawamba tutu alonda embwa mbu ye mukazi we oba mbuzi ye yeebaka nabisolo. Kyova ogenda ku ambulera yaabwe akuliko Q+ babayita bakuyaz ku ambulera ya LGBTQ kuliko chup kuyaza abantu abakola ebintu byotasaana kusuubira muntu ategeera nti okwebaka n'ebisolo. So Canada gw'oba olina pusio oba olina ekibuzi kyo kiri awo oba olina ekita ekyo kiri awo tosaana kitwala ku nnume. Wosirwala busirwazi ng'okola by'oyagala. Kale, ene Spain eno gye mulabira ba Madrid ne Barcelona kye kiriyo. Pornographic films are allowed in high schools and universities. Filimu ez'obuseegu mu masomero ne mu university. Babateerawo awo ne beerabira. Zino ze mukubira abaana nga bazirabye blue movies enjogerako. Mu masomero kitundutundu break time nga mwe mugenda mwerabira. Lunch time oba toyagala agenda kulya nga gogenda ali mu holo nga yate mu holo buli kilasi nga mwemweterako nga mugwagwawala ng'emizimu gibambala nga musirwala byammwe. Ye mukama kakati. The authorization of the prostitution of minors is given Mangluka state that any younger girl at the age of 10 who feels sex pressure, no one should defend her from find out how his body works. Kakati batuuse okukkiriza nti omwana kasitaweza emyaka 10 n'okudda waggulu wayagala okumanya ebintu engeri gyebitambulamu waddemba okusirwala mpoya n'enviiri z'ensi. Mwana ow'emyaka 10 tabeera mu P5 P3.
ngagwa gwa wala imana kale number 7 ndoza tujirabe. The US has allowed the satanic churches to be opened publicly. Echocho US ntibakiriza amakunganiro ga satani okubanga te gabeerawo mu butongole. Dear brothers and sisters, the end is near. The departure in glory is approaching. People are being dispatched, and the devil wants to drag the maximum number of souls with him into in order to remove them from divine mercy. Let us be careful. Kale. Aha, ekiwandiiko ne kyeyongerayo ne kigamba. If you have a minute, share this. I already have shared with others. Kale. Ndoza byebyo byenjagadde okuwaako mu kino ekiwandiiko. Ekiwandiiko kino ate olabe wano yataddewo mathematics mwemwena abasomako okubala. Eternal life is free. Church attendance is free. Christ's salvation is free. God's love is free. Breath of life is free. But segregate you have to pay. Prostitution you pay. Alcohol you pay. Night clubs osasura. Powers to rule the world osasura. Then why people are paying for hell while paradise is free? Kale. Bantu ki basasulira ebintu bya geyena naye nga ate ebintu ebikwatagana n'obulamu ate byo byaki byo bya bwereere naye byobwereere tebabyagala baagala biri byakusasulira naye ngaate bibatwala muki bibatwala mu kuzikirira. So believe Jesus Christ and be saved. We always think of Valentine's Day. Tulowooza Valentine's Day, tuzirowoozaako nnyo. Tulowooza zi birthday, Father's Day, simanyi Mother's Day, simanyi Charlie's Day, simanyi Farmer's Day, Teacher's Day, Christmas Day, Independence Day, Boxing Day, Banay, this day, the other day, do oh. Days, this focal days. But people don't think about death day and judgment day. Ochulide abantu balowooza ku nnaku zi Valentino simanyi zi birthday manya biki naye bino ebya death day lwotalulowoozaako ne judgment day olwo yaluvaako dda. Kale, if you are safe, what about your friends, loved ones? Show them love by telling them about the death day and the judgment day. Hey, gobolowooza oli bulungi, waliyo abo abatali bulungi, baganda bo oba mikwano gyo. So balage okwagala ng'obabuulira ku death day ate ne judgment day ya Mukama waffe ani Yesu Kristo. So bye byenjagala sharinga naawe kino ekiwandiiko kyatambudde nnyo ku mutimbagano. Ningamba why banadderi zitiro hope abalya school fees ate bo lwaki sijja ate nembako ebintu bye mbayisaayisaamuko. So bye bigenda mu nsi manga mangi gakyajoininga ebintu ebyekigwagwa tuwekanga ne liyo lijoyininze. So kubanga balikozesa sente bakozesa amaanyi mugenda twagala ku borrowinga zino sente ni babagamba mukole kino. So sofaga ya manga satu mwana naye nze manyi wetunayingira 2030 abali babalamu almost half the world ijja kubanga ate eri mu bino ebintu ebyekigwagwa. Naye nze nkugamba niwe libe gwanga lyo nga likkiriza okubanga ligwagwa wala gwe tokkiriza. Salvation is personal. Do all the necessities. Kola kyonna ekyetaagisa tokkiriza kubanga oyingiramu ebyo wadde amawanga g'olimu go gabikkiriza. Era abali mawanga gano tubasabira n'okubanyika mu ndagaano y'omusaayi gw'omwana gw'endiga. Sitaani n'amagalo gaago galeme kubanga ate gabatuukako. So ebyo bye bigenda maaso mu nsi tubibeere begendereza.
buli wobiraba kikuwa ekifaananyi ekiddako eri abasabi not abasabi eri abeegayirizibwa intercessor buno obubaka bwammwe kino wano wetuli waliwo akantu akamu kali ku mikutu egimu katambula ka TikTok tugenda kufa naye ffe tetuliimu abalokole bagenda kufa bagenda kola so gwatanawa kukiza Kristo bana yakaseera akaweddeyo dda amwetwalire abeera omulokozi era mukama w'obulamu bwo ng'ogamba bino ebigambo nti ayi Yesu nkwebaza olwaleero kubanga onkuumye bangi bafudde abalungi abalina ssente abalina bazidiguri manya zidiploma manya zimasters naye gwani atambuza ebigere nga sapatu emu ya bbulu emu ya green naye ng'okyali mulamu abatuukirivu bangi bafudde gwani ayonona buli sekendi ng'akyakozesa okitegeeza alina pulaani ennungi kyali kubaye mukama Kristo kukwasa obulamu bwange weere mukama waabo era omulokozi waabo tutandika olunaku olwaleero nigana sitaani n'ebikolwa byo byonna jangu munzi ofuge era olukola obulamu bwange amannya gange gajjibwe mu bitabo by'abafu gawandiikibwe mu kitabo ky'abalamu mu Kristo Yesu mwana wa Katonda omulamu amina owetwalidde obulokozi bagenda kufa togenda beeramu you are now a child of God look for a church which will mentor you egenda okubanga ekuwa ekyetaagisa kusisinkana mukamawo osaanidde Kristo Yesu kale mugende ku kyano tish tanso okuteekayo obubaka buno mu lulimi olufuutifuuti twagala butuuke ku abo abagwagwa agagasigana agawanga gano agatandise okubanga gakola ebitaliyo naffe leka tukole kye tuteekeddwa okukola mukama kyatusobosezza so bubaka buno tebajjawulira luganda bajjawulira luzungu kakati beera kitundutundu kubagenda okubanga babusindikayo abantu abo tomanya ku kikumi naye tufunayo wadde emyoyo eki negirokoka embuto muguru ejja kuvuga naye ate nga mukama bonna asobola okubakyusa mu Kristo Yesu mwana wa Katonda kale bagaliza olunaku olungi mubeere bulungi ate era mweraba.